Oluvannyuma lwa kkooti okuyimbula minisita avunaanyizibwa ku nsonga ze Karamoja Agnes Nandutu ku kakalu kaayo gye buvuddeko. Olwaleero akomyewo okweyanjula ssaako okuwoza egimuvunaanibwa. Kati munnemateeka wa Nandutu Kalebu Alaka abadde ayagala omusango guno kkooti egugobe kubanga tegutegeerekeka bulungi. Nga n'omuntu okumuvunaanibwa mu mateeka waliwo ateekwa okubeera nga yasingisibwa omusango guno bwe kiba nga kikwatagana kubuzaabuza bya bugagga bya gavumenti. Alaka agambye nti bamaze dda n'okujulira mu kkooti etaputa amateeka nga baagala omusango guno guddemu gutunulemu n'okwongera okugutaputa kuba ssemateeka ebawa obuyinza. Mu mpaaba yaabwe Alaka agambye nti baagala balangirire nti akawairo k'etteeka Nandutu mwavunaanibwa okumenya amateeka tekaliimu mazima era tekikakasa kuwulirwa ku bwenkanya nga bwe kikakasibwa mu ssemateeka. Munnamulaya omulamuzi Okuwooka Jugo wa kkooti erwanyisa obulyake n'obukenuze Kololo agambye nti akkiriziganya n'empaaba y'omuwaabi wa gavumenti era n'akakasa nti tewali kibuzaabuza kyonna mu musango guno era tegwetaaga kwongezebwayo mu kkooti etaputa ssemateeka. Abawaabi ba gavumenti baleese abajulizi babiri wabula bannamateeka ba Nandutu basaba ekkooti eyimirire nga bwe beetegereza ennamulaya omulamuzi olwaleero olyo balyoke balabe kye bazzaako. Time you give us all the time of that judgment will be ready either with the proceedings before you or if there will be an order of stay with the order. So we seek indulgence to prepare for the trial as opposed to the anticipatory extension of time for the purposes that my learned brother Caleb prays for. Omusango guno gwongezeddwayo okutuuka ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi ogujja ogw'omukaaga omwaka guno. 8th June 2023 we shall start at 9 a.m. I'm therefore extending bail for the accused person. Till then. Ibrahim Sebunya, The Ulta TV, Amasukurumu. You wait. You're not going to get up.